Omwana okuva mu kikomera bw'oba omukuumiddemu nnyo ate n'abaako bw'alaga, kiyinza obutabeera kyangu. Bagamba mbu abaana be bakuuma ennyo mu kikomera boonooneka. Naye ggwe tukulabe wayingira obufumbo ng'okyali mwana muto. Sinakindi n'ozaalayo n'abaana atali omu wabula abasatu. Ovudde mu kikomera ogenze ku Lubeyu, William Street awo. Mu ngamba Radio 1 ngiraba awo ey'abagezi. Kye neebuuza. Okuvaayo eri ewasheyi abaana mubalekayo okoze maama wuno kyeyakola? Nze Rema nali simanyi gye ndaga, nali sirina mulimu, nali sirina ntandikwa, nga simanyi bwe binaaba, navaayo na baaba. Nina mwannyina zaawe Buziga, nampa akazigo ate olulala ne bitabuka nangoba bwe ntyo. Enzonga ne mpangisaako naye nga renti egwako mangu bulala. Angisakako mu Kiwempe Buziga kansanga Kiwempe kale na influencing ku luguudo lw'eggaba bwe nava ekazo olw'okuba nti mwannyinaze ya accommodating akazigo yali eyo. Nempangisa n'okupangisa nga si kwangu. Nentambuzanga engoye nkola obulimulimu obwo naye nga olwo kiraasi si bya house ga si byaki. Nentambuza obuviiri, ntambuza amasaati, ntambuza engoye. Bakyala abava ebweru bamanyi abali mu Kampala baba baagala nnyo ababatambuliza kuba eno mu dduuka tebitambula mangu. Naye Rema, egyo emirimu okyogera ng'ekintu ekyangu naye okuyingira Kampala ng'ate oli fresh okumukoleramu ng'oli fresh wakava mu kikomera si kye kyangu. Bagaayi nno bakutomeza awo ku William. Waliwo n'abatunda simanya batunze golodi, simanya abantu bagudde, simanya accident ebaddewo, golodi wuuno, ogendagenda mu Diamond Trust, batunda ebintu bingi bingi. Gwe tebakukyangakyangamu obupapula obwo? Waliwo abagamba nti obupapula kano ofuna kano tofuna. Nabankyanga munnange ne banziba olw'ensonga nti n'ebimu ku byampaliriza okufuluma ntandika edduniya. Maama oluvannyuma bwe yandaba yambaako nnyo, n'atuuka n'okulamba ne mmusikira. Obusente obwo bwe nasikira oba bwampaga. Kati engeri gye baali bambika mu kikomero olwafuluma ebweru n'obusente nga ndaba ob'ensi yonna yange. Kati obusente obwo lwaki natandika n'okutambuza engoye? Ng'obusente buli omuntu gwe nasookerako ng'amba tugatte. Tugatte. Haji Shei. Nafuna mukyala munnange yali mukyala mukulu kunze, Mama Farida, tugatte. Tufune akaduuka. Ayina ye jajja okujjanga ebintu South Africa bikijjukire yakafuluma nga bw'otegedde obulamu bwa South Africa. Nayo nali ndowooza nti wanyo naye kati nategedde juzi nti tewaali wanyo. Muyangamba South Africa eriyo ebyamaguzi ayinawo ku ssente nange nzimuwe. Ndowooza ye yali atagyetinze ng'abaziza nga nzirina obusente maama bwe yandekera. By that time miliyoni 10 olw'ensonga nti mu UNEB bampita nzigyeyo last benefits. National Social Security Fund ne bampita. Zino cash waliwo banka gye yalimu kati kale nga buli kintu kyonna kyali kimukwatako mbiggyeyo then tugabane ne bato bange naye nga nze nasika. Naŋŋamba tugenda kupangisa akaduuka terijja kubadde era ne mubuuza nti tulisobola terijja kubadde nennyo. Kane mugamba zino sente ze nnina nze zimala kuba mbadde njagala nsagala zonna zonna tuziteekemu ekyo ekintu. Bwe namugamba nsagala zonna tuziteekemu ekyo ekintu kuba maama yali alese ploti ekisubi. Ne mugamba nti maama yankuutira nnyo ng'aweddemu amaanyi naŋŋamba nti naye ploti eyo mugizimbemu temugitunda. Ne mugamba omukyala nti kati olaba mmire nze njagala nzimbe ntandikeko okuzimba. Poloti eri eyaffe ne baganda bange. Sente zino zonna byoyogera saagala tuziteekemu ebyo. Kyanze gwe nja kkubuulira gwe kati laba. Ezo sente bw'ozimpa ne tukola, esente eziva mu kukola nga zizaala ojja kuzimba bulungi nnyo tebijja na kkumenya kuba ojja kuba olina omulimu. Kale ya brain washing ya n'okwata sente n'ozimuwa. Ate munnaye tugenda kukola bizinesi tugenda kufuna edduuka. Tusuubule engoye. Ate baba bangu abatanabakwatako ku bukadde 10. Ate yambaza nga zaali nnyingi nnyo, zaali nnyingi nnyo bannange, zaali nnyingi nnyo ezo sente. Nanziba olaba ebizibu ate era bwe mbisanga ero ne bintomera era ne banziba. Bwe busente bwe nali nsoosa okukwata bukyambaawo obungi obwange bukyanzaalibwa. Olwo oli ku William muyiyiza sente bazikubyeko osimbula otyo ogamba nti kati Uganda eganye kaŋŋende ebwe? Olwo kati ntandika okutembeeya. Sente bazibbye siraba wakujja capital. Ne wabaawo abasajja abankwanakwana ne wabaawo aŋŋamba kati olina ebizibu nze njagala nkumalire nga bw'obamanyi ate bagezi nnyo bakuliyamu ate kale
bwena yeyambula nkujukizaamu n'entandika obugoye buno tebwali bugoye nnyo bupati naye nga jjiini nga bwe ndi kati bwe nabitandika bwe nti olwava eri nagulayo ku ngoye ku sente maama wange ze yaleka kati nange ne finding out ne one day realized panaye nga nnyumira bino ebintu kugamba kyekya biri n'embita kati onyumye kufa bwe nalaba by that time nga nnyumye ngamba kati wange ogambye bino ebintu kahati ne paka na kati onyumirwa engoye ezo sitera nnyo kwebika n'ebika lwa nsonga gome si lwa nsonga engoye ezo bwe nazitandika nga nvudde wa sheeki era ze engoye zange mpale ebiteteeyi ebiri simple ize olwo obirabye nti bikunyumira naye nga bampaana waana nnyo ku William nga buli omu abuuza ono waawo naani kale nali mupya nnyo mu Kampala ono waawo naani bitya balabye omuwala nali nfubuse nge bakwabudde kwabudde awo how what do you mean by ekigambo kiriko kwabula Sumaya kirina mini abana bakuya mu bagezi okukwabula olinza okukwabula n'akubba ssente okukwabula olina akukwabula n'akulimba ebingi n'akusuubiza ennyonyi n'eggulu nabba bana abaagamba nti nsobola okulabirira tebankwabula nafunayo omuntu omu yekka boyfriend mubeereko olw'ennaku gye nayina ate mufuna lwaki mwanyinaze oli mutabani wa ssenga angoba yantwala kumpa kayumba Faruku abeerawo buziga aneefuulidde mwamba banne nkole ntya njogera ekituufu omugezi mpangisiza akazigo nako renti etuuka mangu sente za maama baazinzi bako zonna n'eri mpoloti siina ke kagenda mu maaso engoye z'entambuza taata w'abaana muwuliza naye ng'ekigambo ekitamuva ku mumwa mpa abaana bange kuva lwe nava ewuwe nja kutoba n'abaana bange nane biyitingana talina bwali talina nakyali naye nembaawo nnyo nenguma kati mukuguma wakati awo nfuna boyfriend omulala oli ate omulala atya nze mva watata w'abaana sinabangako na boyfriend wakati awo nfunawo omuntu boyfriend anyambe yambeko kubizi si sponsor nali mukulolo nga nkoze sponsoring nga kitiketi mpozi kubaja kulo gye nali ntandise okunoonya kuba nali nayagala okugenda ebweru nenjagala okumala okuzimba enju ya mama nenjagala obankubeweza wapangisa nalina plan zempitirivu kyobola nti banze bana okunziba ku sente za mami nalinako plan kati mpeza sente za tiketi namugamba ngenda kusuubula samugamba nti sijja kudda mpanze abaana gye banaasigala mukwano gwange sente buweze bambi yannyongererako banze abaana gye banaasigala mukwano gwange yali agenda okusigaza abaana olwamala omuwa obusente n'abaana okubabeera nabo taata waabwe olwabiwulira n'abanona yo abange tebasigaleyo gye sitegeera oli naye nankuula bukuzi sente z'okulabirira abaana yazirya naye kyannyamba nti tebaalwayo omwami taata w'abaana yakikola mangu nekitammenya n'abajjayo ne nakasero n'abajjayo nabatwala mu bisulo ate nange nga ngenze kukolerera abaana bange awo kwe kuzannyawo ne nkibaza ne ŋŋa nti ono omwami siyinza mukolako mpalana wadde omuwalana wadde okwawukana naye nina okuleetawo relationship n'omukwano naye nga simanyi oba ndi mugezi naye I thank God naye nga situwalagana naye nga tetwagalana era yali yatwala abaana agenda okulira nti alina omukyala agenda kuwasa biki nange awo nenneenyigawo nga mugamba nsaba tukwatagane kubanga ekyanninyisa ennyonyi baana abo tutta abaana beate nga naziterekayo ŋŋende nayongezeeko okondabe kubanga wano ekampala ntegedde okuva lwe nazaaliwa ebiriwo newabaawo omuntu omu naŋŋamba nti kati ggwe engeri gy'oli determined ng'omanye ekyakkula oyagala nnyo okukola omanye ennakuyo abantu bafuna ssente ebweru bw'oba omanye ennakuyo ali ku Bukedde TV tukkirize tukusiibulire wano tukulekera amawulire agataliiko nfufu okuweereza puroguramu omuntu w'abantu mbadde Sumaya Mwonge era nga ndina omukyala gw'onyumiddwa ennyo nkiwa era ng'omuyigiddeko Rehema Swabra Odutu tusisinkane sande ejja tovaawo.